Mu myaka gy'ekyenda gavumenti yagonjawo enkola eyokozza obuyinza mu gavumenti ez'ebitundu emanyiddwa nga decentralization n'ekigendererwa ekyokuba abakulembeza ebitundu obuyinza akola ku nsonga ezituma abantu era ezisookerwako kiwebule gavumenti n'okwagazisa abantu okuwa emisolo. Enkola eno ezitambula bulungi okutuusa mu mwaka gwa 2010 bwe yatandika okuseseetuka eteeka lino bwe lyakyusibwamu ne lijja obuyinza ku bakulembeza abalonde. Wabula ensangi zino okusika omuguwa mu gavumenti ez'ebitundu kweyongedde ekyongedde okutta obuweereza eri abantu. Wadde omuwendo gw'abakulembeza abalonde gulinnya buli lukya, obuweereza mu bitundu eby'enjawulo bwongedde okukendeera era abakulembeza abalonde balowooza nti waliwo ekizibu ekisaanoonogerwa eddagala. Embeera gye tukoleramu emirimu ya bugubi nnyo. Sente zijja leeti ate oluusi ne zituukako ku akawunti ng'ate bagenda zizzaayo nga financial ye eweddeko. Twagala bawananchi babe nga bafuna amakubo, amazzi, enguudo, amasomero. Kakati gavumenti bwegenda ng'esala sente buli kiseera ate oluusi ne sente ng'ezituwa kikeerezi kireeta obuzibu bunene mu nkola yaffe. Basente ba gavumenti ez'ebitundu bagamba nti kiseera minisitule ya gavumenti ez'ebitundu ebeko kyekola okutaasa obuyinza bwabwe bagamba nti gavumenti ya wakati etandise okubweza. Okunoonyeza kulaga nti abaka ba gavumenti mu disitulikiti ez'enjawulo n'abakulira abakozi ku disitulikiti bawambadde obuyinza bwe bakulembeza abalonde era nga wano wavudde ekizibu. Omuntu obeera otya nga gwe liida w'abalala, gwe mukama waabwe, gwe supervisor waabwe, naye nga tolina bajeti kw'otambulira, tolina w'osayiningira ku ssente, kati obuyinza bwonna bwatuggibwako ffe tulinga ba mikolo. Gavumenti erowooza ku paalamenti n'emitendera egigenda waggulu, naye ffe abakola 75% ku mirimu egikwata ku muntu wa bulijjo nga tulaba ssente zijja kasoobo. Obutuukidde olwaleero ng'ebitundu bingi bivaamu omusolo okuwera, kyokka ensonga ezikwata ku bantu aba bulijjo ng'enguudo, amalwaliro n'amasomero biri mu mbeera mbi ekyongedde okutta omutima oguwa emisolo. Ssentebe wa ggombolola ya Masajja John Baptist Kiyaga agamba tebali mu kusoberwa era kino kyekivuddeko n'okusika omuguwa wakati w'abakulembeza abalonde n'abakozi ab'ekikugu. Nze omuntu wa Sabagoma kindi toyina lwaki omubinika emisolo emingi nga nina abantu 20 buli ggombolola yagamba yina okuba n'eddwaliro nga sina ddwaliro. Omukyala azaala talina bw'agenda n'afuna obujjanjabi obusookerwako just okwebuuza obwebuuza ku dokita mu ggombolola eno tikiriiwo. Kati ye olwo emisolo abatagiraba, enguudo zaba zikyalimbi tugezaako bugeza zikola oba ofuna bulungi. Omuntu wa bulijjo emisolo zinaabale sigifaako naye ebizivaamu birabika. Ggombolola ya Masajja erimu abantu abawera 25,000 kyokka buli mwaka tefuna sente ziwera kawumbi okola ku nsonga ezituma abantu. Pulezidenti w'ekibiina ekigatta abakulembeza ba gavumenti ez'ebitundu Uganda Local Government Association Richard Rwabuhinga agamba nti ekiseera gavumenti ebeko kyekola bwe bajja kutuusa obuweereza eri abantu. Kati kikubiseemu nga tulina ddwaliro lya gavumenti, tulina ssomero lya gavumenti lya UCE, olaba a population yeeyo ddala eba efiringa emisolo naye ng'osangayo disitulikiti emu erina abantu 3,000 erina eddwaliro, erina amasomero. We are saying, let us be listened to as implementers on ground. When we say this one may not work, please give us an ear. Okunyonyoka ensonga eno tuwayizzaamu naliko omukulembeze wa gavumenti ez'ebitundu mu kitundu ekyo ng'akiikirako ekitundu kino nga kansala ku disitulikiti y'MPG n'afuka omuntu wa ggombolola ya Makindye Ssaabagabo era ng'aliko omubaka w'ekitundu ekyo Ssempa Kigozi Ssajja lya Beene omu ku bakulembeza abaliwo enkola y'okozza obuyinza wansi egunjibwawo. Agamba nti obuzibu buvudde ku byabufuzi ebiyingiziddwa mu tteeka lino era byo biryonoonye. Etteeka lya local government eritannakyuka ligamba nti essente ezikuŋŋanyizibwa mu local revenue zigabanyizibwa local government nga tuwali azikutteko ne zikola emirimu egiba gisaliddwawo abantu b'ekitundu. Ssajja lya Beene era agamba nti enkola eriwo teyandibadde mbi wabula ebyobufuzi byagiyingiddemu tebikyayamba abantu kulaakulana anti n'ensimbi ezikuŋŋanyizibwa misolo giggwera mu gavumenti ya wakati. Era ne bakyusa n'enkola ne bagamba nti kati abakulembeze b'omu local government eyes on, hands off. So nga luli ne hands dabeerangako ne kibanga bali babodde obuyinza bungi nnyo nti ne bwemusalawo nti banne oluguudo luli tuli bubi oba wano watuli bubi bali basobola okukikyusa kubanga obuyinza baabusigaza. Kati kitegeeza nti kati obuyinza obwa decentralization obwandibadde wansi buvuddewo era practically tekikyaliwo. Kyokka minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafayo Magezi agamba nti waliwo ekizibu kino kisinze kuva ku bakulembeza abalonde atamanyi buvunaanyizibwa bwabwe
na wawa bateko kukoma na wako limiti mchabwe. Somesa wa kansala kumanya obuyinza bwabwe buva wabutandikira wabukoma wa. Obwaka oba technical officer wabutandikira wabukoma wa. Robert Mwanje, BBS Telefaina, Agnes.